mbude kanyamero kafe kano kakuspicinga program ya feno temoli kutemera bantu misango ngeri je tutaba wabude kulowoza kubichi yetu watu babuziza watama nga tuchivako nga tugenda kuchirala si musango okubanti tachizemo oba okuddamu ekyo kyabaye kisimukinzo ki omusimatuka Hadija ngo hii nga wewombetse nnyo ontisa ate nga kumanya oyina eddalu ate otya Hadija kitundu ki kyosinga okwagala ku mubiri gwo nga bw'okinako bw'okyogamba mukama alhamdulillah kino ekyo wakimba oli mufumbo twalina yadde boyfriend boyfriend wabwe omutunuulira bw'oti kiki kyasinga okusanyusaako nsawo ye wanje nsawo ye ensawo ye as in wallet yesinga okusanyusa buli wogitunako bw'okyofesanyu bo singa tubatutunya bw'ti ebyokulya netubitunuulira bw'oti boyfriend weyinza mutumuyita kyakulya ki Tewali kyakulya kyolaba kyensobola mugezaako kino okay singa oli musanga lumu nga kyetinze ojja kuguma obeerewo singa bukyakumakya Don Asia najja mu maaso go n'akugamba nti Hadija nsaba onkoleko interview njagala nnyo ero gimukolako nakati njagala gimukolako mu mutima ki mulungi osobola mulo sikumula bisa bw'onyiga okomawo ninako wenkoma sinyiga kufiirawo naddala nga kyenjagala nkifune sitera nnyo okulumirako bbanga kiri omala nga tusitowuliza ku ddadi si ddene ejjo nabadde ekiro nagenze nomulaba nemaanyi bbanga kiri otute nga tokiitinga nga si kiitinga amulamu gwange gwonna tokiitinganga akasembyeyo olimbye nze n'okatagga naawe kanyini okyogedde n'oseka naye katugenderaawo obulamu bwe bwonna takiitingangako pulogulaamu eno terimu bulimba nayeawe olimbyemu naye nga wali okiitinga bw'omala okay, real time with Miim. Hadija Kigozi olwaleero gwe mbadde naye. So n'olw'ensonga subscribing, liking, ate mugende ne ku channel ya Hadija. Musubscribing, mulikinga, ebintu bingi byateekayo nno munnange nga byamakulu olw'okuba nti mmwe abantu abamu mwagala kuwulira bye mwagala kuwulira, temwagala kuwulira bituufu. So n'olw'ensonga tugende ku Hadija tusubscribing, tulikinga, ate tukommentinga. Tubeeyanza nnyo mwena mwena abatuwagira. Omulimu gwaffe guno gwe tukola si mulimu mwangu nnyo. Naddala eri mmwe abatagutegeera naye mwangu nnyo okuffe abagutegeera era tuwa respect abo bonna abagukola ate nga bagwenyumirizaamu respect to you Hadija n'abalala mwenna bwe tukola ekintu kyekimu mugende ku Kitonsaz subscribing ate mulikinge tuli ku yo TV kwata app eyo gidownloading giteeke ku ssimu yo musobole okutusasulirako muleme okutulabira ng'obwereere yo TV yakusasulira era mmwe mwenna abanaagenda ne mutusasulira tujja kukakasa ddala nti mutwagala kuva ku ntobo ya mitima gyammwe ssente ezo bazituwa zisigala zaffe naye mmwe mutufuula kye tuli mulekeraawo okutulabira obwereere era tusaba buli omu adownloadingeyo TV mutulabeko nga mutusasuliddeko tweyanziza nnyo tweyanzege tujja kuba tubagamba wala kye tunaaba tutuuseeko naye nga mwebale kwagala Kitonsaz mwebale kukola challenge ezo ku TikTok mwebale nammwe abatulabira ku Facebook tetukyateekayo skit ku Facebook naye nga tubaagala nnyo tuteeka ku YouTube olw'ensonga twagala akasente tuteekayo ka clip akatono ako ku Facebook mukalabe ate mugendeyo musubscribing si mbubi naye n'ebintu by'obwereere engeri gye tushooting ebintu bino nga tubitaddemu ssente ate mwe mwagala obirabira obwereere nakyo tekinyuma bannayuganda tuyiga okuwagira ebintu byaffe mu mutima mulungi si mbubi kuba ebyebweru we bijja mubiwagira ate ne mugendayo ne mujjulayo nga n'olulimi lwe bayimba temulutegeera muwagire ebyaffe ng'olulimi mulutegeera tuli bannayuganda bannammwe temututeekako nnyonge so tweyanza nnyo tweyanzege subscribe commentinga likinga n'omulala mugambe n'okusheyaringa nyiga n'akadde kakutegeeze nti tutaddeyo niwe tuba tutegese sho muzijjuze nga muzijjuze ezeebweru tweyanziza nnyo tweyanzege shamemanja gemanya president 2026 akabonero kkooti